yesebu mukama fevazibwe amina ekisoka se abantu gwe wabakubiriza banji banji dala abasabye amasomo ag'obufumbo banji bemaze okugaweereza yesebu era byenyinza okugabana wano era byebyama ebiri muki mu masomo ago kubanga tulinamu ng'ekibuuzo nti abantu obufumbo bujjudde ebisoomooza nga buli kirungi bwe kibeera buli kintu ekirungi kiba ne challenges ne marriage ejjudde ebisoomooza naye abantu basobola batya okaddiyira awamu nga balina emirembe ng'ate ebisoomooza tebibuze kubanga twagamba mu kusoma kwaffe kyebisoomooza byawula bwawuzi langi nti ojja kusanga ebisoomooza abagagga buli omu kubeera nadda embono n'akwata emotoka n'agenda eno nono n'agenda eno buli omu yeefuga ate nga n'abasigala awaka abatali bagagga era nabo balina ebisoomooza ebyabwe ewa mwami mugerwa ekisinga omunyiga mukyala kuba mukyafu nnyo naye wa mwoyo asaba awulira katonda alaba ebirooto n'okwolesebwa n'okugabana mu conferences naye nga muki mukyafu nnyo ate ewa Edward omukyala muyonjo nnyo era ali smart modo era nga bawe yayise naye buli omu agamba talinda nakumubuuza agamba mangu meet my wife kwegamba omukyala n'aba kyabulambuzi tourist attraction naye ng'oyo ate talinaamu kya mwoyo buli kinnabbi ekyobulimba ekyazze mu ggwanga nga yabeera mu layini bakubiriza mukubirize nti omulokole naawe tabeera mu byammumbwa ebintu nti n'olulimi lwe n'obukambwe bwe nga biyitirira n'olugezigezi olususse naye nga tulaba nti wali mu kyobuyonjo modo mulungi nnyo kale buli muntu aba n'ebisoomooza ebibeera wa waali ewe naye twagamba tuyiga buyizi kusasula muwendo ogugula emirembe okugula emirembe the price of peace in our marriages n'osalawo n'ogamba kanoonye emirembe era ngigoberere etugamba nti omuwendo ogugula emirembe olumu kwe kusalawo n'ofuukako omusiru n'ofuukako newankubadde toli oli mugezi naye n'ofuukako ki omusiru olulala n'ofuukako omuzibe oba kiggala oba kasiru ku lw'obulungi bw'emirembe mu maka bw'obeera omugezi ennyo tosobola kuwangaaza bufumbo bw'obeera alaba buli kamu inspekita tosobola kuwangaaza bufumbo bw'obeera awulira ngaera oteeka ku mwoyo buli ky'owulidde tobeera na maka ga lunaku luddirira naye abantu bonna b'olaba n'essanyu baba n'ebiseera bwe bafuukirako abasiru kiriwa kyentegeeza okufuuka omusiru n'oba nebyokola ebiyinza okunyiiza omuyise n'aga nti ekisajja baakiroga naye ng'obikola ku lwa bulungi bwakutambulira wamu mukama waffe omulungi yeebazibwe ennyo amiina nali nkugamba olunaku wano nali nkibuulira ggwe wano olunaku olwaddamu omukwane buto tewakibuulira nze tewakibuulira nze nali oba ŋŋamba baani nti nava awaka nga maama ntabudde mukyala wo ndi ne mutabani wange ono gwe ntera okutambula naye atera okunvuga naye nga nava awaka nga omutwe kwegamba nga nyiize nnyo engeri gye yali ansoomoozezaamu obwongo ne bujjirwa ekigamba nti okulwa n'omukyala kitegeeza kamanyiiro obanga kyekyo kannobere mu kisenge kyaki ky'abagenyi kannobere mu kisenge eky'abagenyi nkooye ki
olujogojogo olova wakoli mu motoko otambula zijja ngebirowozo byegenda maso naye mba ntambula mu kkubo omwo nakiwulirira ddala mu kulungamya kwa mutima kunobera mu kisenge ky'abagenyi kyaa damu omukwane buto konze kiki damu omukwane buto nekinoonyereza nti kola byonna bye wakola bwe wali omukwana kati bwe najja wano balina ebyokulya gye baali bamuterekedde chipsi chikeni mindi nejjukira ti mwana muwala namusombera nnyo chipsi chikeni owulira mpulira emakerere wano akati kye nakola neŋamba oo ke bampadde ke kaba kasooka eri gwe nkwana obuto ne nkamutwalira mu mbeera ng'alowooza njja kudda nga nyiize yalaba muntu amukwasa kapaketi nagamba byange konze ye mbikuwadde ofuna amaanyi agaddamu okumboggolera jokingire mbikuleetedde ofuna amaanyi agaddamu okumboggolera nedda naawe ebiri ebyabadde ebyokusaaga naawe byabadde naawe wabitutte siriyasi bwe nadda nga bwe nali ntambula enkya ne nfuna era kapaaka ke bampa mwalimu yugatsi nga ziwera ne apples ne ŋamba omuntu wange gwe nkwana obuki obuto ne mutwalira bwe muwa bwe nti leka taata byange byange n'abaana konze baana tye abaana bagenda kukula batuviire bibyo munnange bwe tunaasigala ffekka awo natambulizaawo ekiseera eky'emirembe lwaki kwe kusiriwala kwe nagambye nti mu kifo ky'okuboggola mu kifo ky'okuba omukaawo ennyo ate waaliwo okukola ekiri opositi mukama yebazibwe ennyo era awo netutambulamu ebbanga sigamba nti o nebitereerera ddala nnyo naye era bayibuli erina weegambira ne mulukkanya nti awo sitaani n'alekamu yesu akaseera akabanga kale waliwo lwogamba nti ogwo ogw'omwenda gy'emirembe gyagwo ngisasulidde mukama yebazibwe ennyo so omuntu ng'anaabeera ne munne mu bulamu obulungi mubeeramu deliberate willingness at times to become a fool. Deliberate willingness. Deliberate. N'osalawo obusazi n'oga nti ebimu nja birabanga naye mbeere ng'asiriwadde ninamu kapaati akanyumira ennyo mu muntu okufuuka omusiru era nkanyonyola nnyo bannange keeka omusajja eyajja nga azze kutukuza bufumbo ne mugamba nti muyina abaana bameka n'agamba abaana tuyina bana naye abasatu be bange kunze mwagenda okufumbiriganwa ng'omukyala ayinayo omwana tyabiwanvu naye nja bikubuulira tyotyo mukyala namuwa ssente agende mu kikuuba akole bwe yatuukayo n'asangayo haaji omu haaji n'amugamba mukyala mulokole olabika ozaala abaana abalenzi ate nze siinaamu mwana muki n'onzaalira omulenzi nkuzimbira amaka ne nkuwonya ekikoni ekyo mwosula munnange mukyala mulokole ng'awambibwa ng'atandika kulya bunyeebwa bwa kibba naani ne haaji kaakati oba byambi oba bya bulungi naye bwe yazaala yazaala muwala akuba essimu haaji nzadde mwana kimuwala yamugaa toddangamu okuwungira ku ssimu yange ediiru yali ya mwana mulenzi kubanga abawala nina bangi ng'ebijanjaalo kati omukyalo ono n'amalirira n'agamba kambulire omwami wange eby'ensonga byonna eby'amazima mwami omwana muzadde naye amazima amatuufu twalokoka genda mu ggulu siwwo gye wampa kapito genda okukola nasangayo haaji ne bibeera bwe biti ne bwe biti era simanyi mugwano gwange kyogenda kunkolera naye omwana ono waani wa haaji bibaawo nga tebanatukuza bufumbo ko omwami nkusonyiyiddewo kubanga ombuulidde ki amazima ate n'omwana ono naye tumutwale nti wange okuva n'olwaleero nja mumulabirira tofaayo nkusonyiye okusikwe kwambala obusiru oyo omusajja yajjawo amaanyi agasonyiwa
anti deliberate willingness to become a fool. Namugamba nti nkusonyiye n'omwana oyo naye wange tetukibuulirako balala, nze namanya kyama era ekirungi tetubamanyi. Eyi temubamanyi. Era omukazi ennaku zino ndalawo ne mulaba ne mugamba kati abaana mulina bameka, ndi kati tulina musanvu. Oli omwana nti teri bakimanyi, balowooza naye mwana wa taata haja alina obuyambi bwaweereza, nti bwe yamanya nti tekyali kulya bunywebwa nyebwa, ebyo teyayamba ku mwana, naye taata alabirira omwana buki bulungi. Kataata alina emirembe gyabatuusa ne ku baana omusanvu n'okubeera n'emirembe ne mukyala we, kubanga yafuuka omuki omusiru. N'agamba n'oyo naye mwana wange. Ate omukyala ono ne kimuwa ebbanja okunoonya ennyo Mukama, kubanga baamusonyiyira waatasuubirirwa kukola ki? Kusonyiwa. Okiwulira? Eyeeyita omugezi yandikoze atya? Yandigambye tuyite n'abako, tuyite ne maama, tuyite ne senga, siyinza kugumiikiriza kintu nga kino mu nnyumba yange. Oyo ye mugezi ow'ensi. Naye omusiru atambuza ebintu obulungi era anyweza emirembe mu maka, yagamba nkusonyiye. Kale kye tugambidde nti okubeera n'emirembe mu maka tegyereeta gyokka, naye wabeera wetufuukirako abasiru. Gwereka omwogezi agambye nti ekisajja bakijooga naye ng'onoonya ki? Mirembe. Bakulabe ng'olina ebintu bye weekwatiramu olumu n'okola. Abagezi bye balowooza nti mukyala eyandibadde abikola yekka, naye ng'onoonya ki? Mirembe. Obe n'ebyotunuulidde ng'olaba naye obeere ng'omuziba atabirabye. Obe n'ebyowulidde naye obeere ng'atabiwulidde, ng'onoonya ki? Mirembe. Mukama waffe yeebazibwe nnyo. Emirembe nga gya bbeeyi. Bw'otokola bw'otyo toba najjo, temuggwa buntalo era temusobola kuwangaazaganya, kubanga obulamu bujjudde ebisoomooza. Amasomo gano gonna ge gano g'oweereza ku WhatsApp. Bwe ku WhatsApp ku by'obufumbo. Ku by'obufumbo bannaye twagambye jjo nti abantu abatuufu kale abantu eyandibadde asoma n'abitegeera y'ono ba mirundi ebiri. Banze ndi kati wano mbitegeera nnyo ng'olwedde ndi mu bufumbo. Naawe atannaba naye ng'otuuse newankubadde omwami oba omukyala tonnamufuna, kubanga amasomo ga musumba gasomesa siga sekisi. Anti abantu abamu kasaba bagamba nago tugasomesa. Ate ngamba gano g'otuweereza gano siga sekisi. Ye tebamusomesereza ku mpewo. Ate batusomeseza ku mpewo. Ye maaso ku maaso. Ye gaba maaso ku maaso. Era nzijukira we baali bankansolinga. Bandeeta wuwo ssebo. Kubanga musumba ga ate yagasingamu wano aga sekisi. Kati gano ge baweereza ku WhatsApp siga sekisi. Lwaki onumiriza mu bantu? Musumba tubyogereko abantu bano babimanyi ate kitundutundu ku bufumbo. Ekitundutundu ku bufumbo kuba obufumbo si kubeera nti bantu basaba busabi, naye ebyo bimu ku kitundutundu. Kale era webibeera nga bikyankalanye era obufumbo buba n'obulema bwabwo. Anti wayinza okubaayo singa ayinza okugasaba nga ye alowooza bya agera tulabagana ne bannange. Yes. Wabeerawo abantu omukyala nakkuba akaama n'agamba mutabani wonno era omugamba funa engeri gy'omumpitira twogeremu. Tumanye okwogera ne twezza obujja mu nsonga zaffe zonna ne twekookingamu, kubanga okumanya tekuggwa tekuggwayo kusinga amaka lwe gagwiririra olubege. Kituufu. So abafumbo musumba wa yakulira abafumbo mu kkanisa wano eya UCC. So abafumbo agasse musumba Bonego wa Mugatta nali best man we kuba abasumba abasinga wano yabagasse. Nze na si yeyangatta kubanga nayagala nnyo mami feva nangatta. So naye nga yaliwo yali omu kubankasolinga. So kitegeeza nti bw'oba oli mufumbo ng'oli eyo ng'amaka gakubyemu olubege musumba waali, osobola okukola naye appointment n'omukuba akaama. Bw'oba tosobola mutuukirira akanamba agenda kukatuwa. Kati ate naawe ali mu bufumbo ng'amasomo g'ebisookerwako eby'obufumbo tewagafuna bulungi, obanga webaali bagasomesa tewannyonnyoka oba weerabira, era yatuwadde offer
agasindika kubwerere ku WhatsApp yo nowuliriza mpolampola kyenasoose okukola nasoose wuliriza nze kakuba mubaamu obukoona abaami ne ŋŋamba kansooke mbutereeze olwo we naddirayo okutuwulirize babiri n'omukyala nga nze ndi kkiriya nga bakoonayo okusinga kati kyagawuliriza nze kka mu nkweko tamanyi nti nga ate awulidde nti atera kuba ku rediyo kati naye musumba tuwa ennamba y'essimu abantu kwe basobola okufunira amasomo ago enamba gamba kwe gava ok 0755 860 820 0755 0755 Lunana Monkaga 860 Lunana Mwavidi 820 Goliatu Wandikira Agamanze Gundi Gundi Oweji Indi Nsaba kumasomo gabu fumbo Kubange simu yangi jaka abasabe bintu bingi tuina amasomo amalala agatali gabi abu fumbo Kati kino kiba specifically kyetaagisa muntu na specifyinga obufumbo munanga obufumbo tubutereeza obufumbo bwa kutereeza obufumbo bwa kubeera nga budduzibwa bujja buli lunaku ebipya bijja buli kaseera kwegamba tufuna bingi nnyo naye bw'obanga omusingi ogutereezezza ate kinaaba kirungi